Uganda yegasse ku nsi yonna okukuza olunaku lwa kabuyonjo, kyokka lutuukidde mu kiseera ng'abantu bangi tebalina kabuyonjo era bangi beeyambira mbuveera n'ebifo ebirala. Embeera eno eviirako okusaasaana kw'endwadde eziva ku buliggo n'ekiviirako n'abantu abamu okufa, kyokka esinze kukosa abantu abawangaalira mu migotteko gy'ekibuga Kampala, nga waliwo n'okutya nti endwadde eziva ku bukyafu zandikosa abantu abawangaalira mu bitundu nga bino. Kati ab'ekitongole ekya Community Development Initiative, CIDI, nga bali wamu n'ab'ekitongole ekivunaanyizibwa ku kibuga Kampala ki Kampala Capital City Authority, basibye ebitundu by'ebbanda mu batuuze abawangaalira mu ghetto nga basomeseza ensonga ezikwata ku buyonjo. Bakugambye kabuyonjo yiyo, genda ogikozese. Bw'omala okugikozesa, naaba mu ngalo bulungi. Gwe nosalawo n'okozesa baketi oba nosalawo bw'oba ogenzeeyo n'ofuluma nga tonaabye mu ngalo. Eggwanga lyaffe eno erya Uganda, ebitundu 8 ku 100 tebirina kabuyonjo, ate wano mu Kampala City kimu, ekitundu kimu, 1% Kampala people don't have toilets. Ebitongole ebisinga bibadde bisobola gwanagamba nga bituuka mu mugotteko, nate oluvannyuma lw'okulaba eri puroguramu ebituweereza eri abantu ba Ssaabasajja Kabaka ab'omugotteko, Ssaabasajja Kabaka bakwatako nnyo kulaba nti ebitongole bitandise okuvaayo nga bidiza abantu baffe ab'omugotteko. Helen Nakasujja, akulira ekitongole ekya Community Development Initiative, CIDI, agamba gavumenti erina okuyamba abatuuze okubazimbira kabuyonjo kiyambeko okutumbula obuyonjo n'okuziyiza endwadde ez'enjawulo. We call on government to invest in public toilets because we know the challenges of the land tenurships in these places. So we want government to invest in public toilets. Abatuuze ekizibu ky'obutaba na kabuyonjo bakitadde ku bannannyini mayumba obutayagala kubazimbira kabuyonjo ennungi ku mayumba mwe bapangisa, era olw'okuba bo babeera bapangisa ne basalawo okugumira embeera. Abantu bazimba, wesanga nga amazeeyo nga ne bwateeka kabuyonjo talinaawo. Buli muntu alina obeera ne toilet, buli muntu alina ogiyonja. Nga ffe abato, emigigi gino emito, nze wenzija nenkugamba nga ŋŋambye omuntu omukadde, agamba, "Olaba ono waŋŋambidde, ate kati nze akwatibwa ensonyi." Olunaku luno lutambulidde ku mulamwa ogw'okutumbula obuyonjo mu maka. Ensonga ezo nga tuzitadde ebbali, newankubadde nga okusoomoozebwa